fena twaze tusanyise naffe okusanga banjulira omwami wange olwo otyo omwami w'omwana wamwanyinaze Victoria Nabuusi maama wulira engalo ez'amaanyi ennyo. Bangani nti mu kiseera kino waliwo omwana omuwala omuyimbi kakunse olina yabapunta bwe kibanga kiri bwekityo mukulu saba okkirize banyinaze baje nabobaagana mwana mulenzi Agitadde mu kimuli kino oba mu kiseera wano.
Yes, tubere tutune mu kamera za Bukete TV tujebaza okwata omukolo gwaffe. Yes. Uwamala ujeko ebigalu maaso ebyo. Daddy wanji kansabe selekita ogenda kungendera ke wa Petina na Mukasa ngagamba nti akabasa ako. Mwala wange ebintu bino tubirye kubanga babituletedde kubirya. Lwaki tetubirya? Tata, engeri kufamire jeri ensabi. Esebo. Tusoke tubisabire. Tusoke tubisabire. Bengaleza amaanyi nnyo. Ekikyemba ddetegeeza. Mukwasa kalabo. Obuntu obwo butonotono bw'okola. Bengaleza amaanyi. Obuntu obwo butonotono bw'okola kituufu. Kale, mwana mulenzi, njagala ojje n'omwana omuwala oyo. Nsaba mukole mukulu kyagambye. Ziki. Viki w'obulenzi n'obuwala metroni nawe werekerako mu kutekesi. Ate n'ekirala ekiriko Viki yabavuma yabavuga nga metroni yavuma nga senga yakuba eŋŋombe. Bakulu bano be babitutise tubireeta obuyi buno. Bino byonna birabo byange. Nsaba okkirize bigende mu kitiibwa kyabyo. Esebo. Nga tebyanaamizibwa. Abaana bange mwenna mwenna abakulugwa okusitula mu kikuubo mujje musitule ebintu byonna bigende mu nju. Senga, netugamba nti munaye tojja kubeera awo. Obenga muti gw'amasannyalaze ogatambuza neguyita negusula mu nzikiza. Senga, ekyo kiki ekirabo Leonard yakutumidde agambye nti weebale nnyo byonna. Omutwalo guno nga tukuleetedde maama akayimba ka maama kasaanawo kawo. Selekta, sooka okatuwe. Ataddemu n'amayinja. Abange ekita ekiwasa omukazi kiikyo. Ebibyo babikuwa babimpa n'ekkanzu yino mwenzijidde. Wulira engalo. Yes. Jangu kwa tirumu gako mzindaro. Mchala wange omulungi Victoria na boss. Nani kempe teno nga akabonera akalaga ti mukwano gwaffe okuva ne leero. Nolwekyo nsazeewo okuteeka kempe teno nankumi abasajja bonna.
Zenko agalanza musajja wadala. Ten, nine, six, four, two, one, zero. Anyizo kubera nga sigenda kusuka ko wano abana abolna ko rale betukulaza abatukuye ebitole bya love omuleme broni no mwagarawo nambosi Victoria, thank you so much. Mwe bali kweyagala, mwe bali kubera organize nakuwesa bazadde kitiibwa. Omoleso gwaffe guwedde olunaku olwaleero, banayimba kulisayo nnyo mwenna. Kushona designs we bali kwolesa, mubadde bangi Sisters Bridal, mubadde bangi Guilders, mubadde bangi banayi mwenna. Banange mbeera njagala mbeere konjogere, mbeebaze olusi mbanjaga n'okufukamira naye abagole baffe mwenna bampadde emikolo okuva gye twatandikira eri. Paka mweyongere okuleta emikolo tugenda gikwata bulungi mu bifaananyi ebirungi mu budde obulungi. Lwaki sirekerawo nemberekeza tujja kusinkana Sunday ejja. Nsigadde nze Jamila Nampera Ssebuguzi. Mwene bulungi, bye bye for now. Omuweereza w'emikolo n'embaga ayambaziddwa